Wandiika erinnya lye ku toilet paper olabe kiki ekigenda okubeera nga kituukawo mu mukwano gwammwe. Wabula wandiika erinnya lino ng'owulira nti omuntu okyamwagala ku mutima. Bw'oba nga olaba nti omuntu oyo okyamwagala, kola vidiyo eno abeere ng'akomawo ng'ayaayaana, abeere ng'akomawo nga mu butuufu tayagala kubeera nga ava w'oli. Agenda kubeera ng'adda abeere nga akuwa buli kimu kye yali akuwa. Tajja kuddamu kubeera ng'avaawo. Ggwe just gikole bukozi obeere ng'olaba kye ŋŋenda okubeera nga nkugamba kiki ekinaabeera nga kituukawo mu relationship yammwe. Nga kiwedde ekyo, singa obeera ng'oli mupya, nkusaba obeere ng'osubscribinga ku YouTube, ku TikTok, obeere ng'okiringa okubeera ng'ofollowinga, obeere nga osharinga, buli kimu kijja kubeera nga kitereera. Tewali kijja kubeera nga kigaana singa onoobeera ku channel eno nga tukozesa amaanyi ag'obutonde ffenna ffenna, era bikole ng'olina okukkiriza, bikole ng'olina okwagala, bikole ng'oli mukkakkamu, buli kimu kijja kubeera nga kitambula bulungi. Nga kw'otadde okubeera nga osabako. Nga kiwedde ekyo, ng'omaliriza okubeera nga okwata bulungi nnyo toilet paper yaffe eno, omaliriza okubeera ng'ogiwandiika, gikwate nga bw'ogiraba, gizinge. Bw'omaliriza okubeera nga ogizinga, njagala obeere nga ogiteeka mu mukono gwo ogwa left. Bw'omaliriza, njagala okwate omukono gwo ogwa right oguteeke mu maaso go. Tandika okubeera nga olaamiriza ng'amaaso go ogazibye. Bw'otaamiriza, yogera ogambe nti, ggwe omwagalwa wange gundi, wagenda naye nnumwa. Njagala obulumi obwo bukendeere olunaku olwaleero. Njagala obeere ng'okomawo mu bulamu bwange. Njagala toilet paper eno nga bwe ngikozesa okubeera nga nneeyamba, naawe obeere ng'onnyamba, naawe obeere nga ofumiitiriza muli, obeere ng'okkakkanya omutima gwo. Bw'obeera ggwe wa musubi oyogere ogambe nti njagala onsonyiwe tubeere nga tuddamu, tubeere nga tukwatagana, obeere ng'ompa kino, obeere ng'ompa kiri. Buli kimu mukwano gwange kasipero bwe kanaggwa ojja kulaba ng'atandise okubeera nga akyuka. Kwata toilet paper nga bw'ogiraba, genda ogyeyambise nga bulijjo. Yonna obeere ng'ogisuulayo. Nga wayiseewokko ennaku ojja kulaba enkyukakyuka mu relationship yammwe. Alina ky'abuuza ojja kubeera ng'onoonya ku WhatsApp agamba nti oyagala okubeera nga olisetinga amaanyi ag'obutonde, just comment down below. Buli kimu kigenda kubeera nga kitambula bulungi era obeere ng'osubscribinga wena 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 ali ku YouTube. Mbeere bulungi, mbaagala.